could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may. Kale notunuliro namutikwa w'omuntu. Debbie wantama nakoowa wansina. Lwaki tova mu kifo kino? First of all, Debbie, in this place you're not wanted. Wesibyeko, wesibye ku Musa, wesibye maka gano, wesibye ku nnyumba eno, wesibye mu ddiro mu kisangi, wonna wesibye ku watutama. Lwaki togenda? For your information, we don't like you anymore. Vaawo genda. Kati gwosesemera kwani? Ani gwosesemerako? Welabidde nti makamu oli mukomba boxi. Naggana okumumanyira mukomba boxi gwe naye simanyi lwaki towulira. Owulira lwakumeka lwe mba nkubuulirirako. Olina kubeera eri mu kiyungu ng'olaba bigazi by'olina okulya. Oddamu okugamba bigambo ebyo. Don't dare. Naggana okumumanyira gwe. Don't dare. Teweetantala kumumanyira Daisy. Nakuwamu naye olabika tewamatira. Omulundi ogwokubiri gwe nja kukusalako ensingo. Tomanyi gye nava. Tonsesemerako. Daisy, ensonga z'omu maka muno zirabe bulabi. Ebyawono birabe bulabi byesonyiwa. Okay? Hey, ndowooza olabye amanyi gange we gava. Toddangamu kunneeyimbamu. Owulidde bwenzitowa mu maka gano. Masannyalaze ogawulira n'omutunuulira. Komba box atalina magezi olwo. Olina kubeera eri mu mabokisi go ffe n'otuleka ne tujooga. Omulundi ogw'okulala omanyanga bakama abo naggamba mu maka gano ndi boosi wo. Kati genda oyoze ebintu n'okitunuulira. Asasiro kiki tomanya wookoma. Kasatu, mwana wange oyongedde okuwempawa. Wansi wano okyanoonyaawo ki? Laba mutobo wa wanvwa. Omuntu bw'akula alina kuwanvwa so si kuwempawa. Taata, obumpi nabujjaku kati goli muwanvu. Ffena ffe bamu naawe. Ate nze ngenda nakusinga nako. Aneti ndi mumpi? Toli mumpi taata akuwaayiriza ono. Gwe Aneti wali ogambyeko taata ddi ekituufu. Kati tuve mu ebyo. Nina ensonga lwaki mbanyisa. Nina ekintu kye njagala mukimanye okuva olwaleero. Kino kyange kyammwe oba kyaffe kya mu nnyumba. Kino kitukwatako. Okuva n'olwaleero njagala mukimanye nti Musa mutabani wange. Musa muganda wammwe. Musa ye first born wange, mwana wange wa muntu mbwe muno. Asookera ddala. Musa muganda wammwe. Mukitegedde. Era ndi mukola nteekateeka ndabe Ssaabakristu tusobole okumubatiza. Abatizibwe afuuke omukristu awedde. Taata, bulijjo mbadde mbiwulira mu ŋŋambo nti Musa muganda waffe. Ne kati okuva wekivudde mu ggwe ndi musanyufu ate oba. Mpulira ekiŋŋamba nti Musa ddala waffe wamula mpulira n'omusaayi gukulukuta ye. Kyeggambye kituufu guli musaayi gwaffe. Musa musaayi gw'omuntu wa wansi. Kati naye muntu waffe wa wano owa wansi. Mukitegedde baana bange. Oyo Musa waffe. Kati taata kambuuze. Ye Musa akimanyi nti muganda waffe ddala. Nkugambye nze olwayogedde naye ne mugamba nti nze kitaawo. Musa yawulidde essanyu ly'atawulirangako. Musa yeeyagadde. Bannaye Musa musanyufu nnyo. Jjukira Musa oyo abadde eri. Gy'abadde nga akimanyi nti waali si waabwe. N'abeeramu eyo embeera ey'okutya ng'anoonya ekiddako takiraba. Obulamu ne bumunyiga.
kati obulamu bwe bwazengulwa okuva lwe yakizudde nti Kiddu nze taata we kati naye musanyufu nnyo. Kayitala ne Musa gy'ali ndowooze musanyufu nnyo okumanya nga tata we gy'ali mulamu ate nga mukwano gwe. Yenze ndi mulamu musanyufu nnyo ebitagambika 100%. Kasaato mwana wange Wangi taata. fe abantu ba wansi abaana baffe batukiririzaamu nnyo. Anet nina kye nali kutumiyeko n'ogaana. Kasaato nina kye nali kugambyeko n'otakkiriza. Nedda muzee. Kati Musa mweteefuteefu nnyo yakkiriza naye abatizibwe afuuke omukristu ajjudde. Kamala okudda eri mu busolo bwange ndabe buli butya nze ng'ate nveeyo ngende wasa abakristu. Kale muzee. Tweyanzizza naye. Empisa n'obuntu bulamu n'omukwano ogw'obumu mugende mukole enteekateeka. Tetulina empisa. Mukolo Musa nsanyusa okulaba ssebo. Nange nsanyusa okulaba. Bampita Johana. Johana. Ya nzize nga nina ensonga ze njagala okwogerako naawe. Nkunoonyereza ebbanga ddene. Naye nebaza Katonda nti nkufunye olwaleero. Nina ensonga ekunoonyeseza gye badde nkwagaliza. Nina ettaka lyange lye nagula nga mukyala wo yalitwala mbu yagamba nti baali muwa nga Nelson yamuwa ettaka eryo. Kati ne ngamba kanzije nkulabe nsobole okwogerako naawe. Sina kindi n'okwogerako naye ku by'ettaka lyange kuba yagamba ettaka lirye era n'ebikwatako abiina. Naye nga amazima amatuufu ettaka lyange eryo nalituuyanira ku kyeyo era ndudde nga nkubibwa omuzira olw'ettaka eryo. Kati wava obuvi eri nagamba nti ettaka lirye baali muwa awo mba sibitegeera kyova njagadde njogereko naawe tulabe ekyokukola otherwise tunabitwala ddawala. Lindako mukyala Johana. Omukyala bamukubulidde erinnya. Omukyala oyo Mukulu Musa sister wange anzirako ye yaŋŋamba n'antwala n'okuntwala n'aŋŋamba ettaka lyo muliriko abo babiri. Era ettaka eryo muto wange Chloe ye yakiŋŋamba. Chloe? Mukwano gwa mukazi wo. Kati bw'oba ogamba Chloe. Yes sebo. Chloe mukwano nnyo gwa mukyala wange. Ye nnyo gwa mukwano. Teyakugana Nisha? Awo ndi ku kituufu era ye Nisha. Nisha. Ya. Naye. Yamutwala n'ali mulambuza n'ali mulaga. Nelson yali muwa. Kakati kyenjagala okumanya. Nga Nelson yamuwa ettaka? Ettaka eryange lye nagula. Yajja atya okulimuwa? Ettaka eriryo. Nze sisobola kumanya Mukulu Musa kubanga nze ebyapa endagaano byonna nze mbirina. Biri mu manya gange ssebo. Kati sisobola kumanya yali muwaatya naye nga byonna Chloe yaŋŋambye bituufu. Nelson yali muwa. Era ettaka eryange Chloe lyamanyi. It is the same land. Nisha yamulaga nti Nelson yali muwadde. Omanyi byonna munnange ne bw'olaba nsiriikiridde bipya gyendi. Nze sikiwulirangako Nisha taŋŋambangako nti alina ettaka. Mbadde mmanyi okimanyiko engeri gye muli mwami na mukyala nga mwembi ettaka lyange mwabaliina. Era bipya gyendi. Naye okoze bulungi n'ojja. Manye ebiseera ebisinga obungi Uganda ebintu byatabuka. Osobola okubeera ku ttaka nga muliriko nga babiri oba basatu oba bana. Ate n'ojja weesanga nga oluusi alina ebiwandiiko ebituufu ate ng'obuyinza yalina obutono ku ddyo. Naye obadde mutuufu okusituka ojje twogeremu ng'abantu newankubadde nga nze mbadde sikimanyiiko era sikiwulirangako naye ngenda kukakasa bwe nti ettaka lyo terigenda kubaako kirituukako kyonna. Yes sebo. Nti oba busobola okukyenkya nti terikyaliriyo nti lya mukyala wange Nisha. Mukyala Johana. Wangi sebo. Tommanyi? Era gwe gusoose okulaba. Sikumanyi naye nkugamba ebigambo bino nti ettaka lyo teririna gye ligenda kulaga. Kye ngenda okusaba ngenda kusabayo ekintu kimu nga bw'ogambye nti wagenda mu b'obuyinza ngenda kusaba onneesige ensonga eno osooka ogisirikire. Okwesigasiganye Mukulu Musa. Mukyala Nisha simumanyi naye mbadde nkusaba omumpitireko njogere naye andabeko mu warning
kubanga bw'aliddamu salimbira mu ttaka lyange ninako security amazima amatufu kigenda kuba si kirungi ate lojja gamba saakugamba ate temunnenyanga ngenda kusooka nina kyenjagala okusaba yes sir. Bw'oba badde oyina omuntu omulala yenna gwe wali okigambyeko toddamu kigamba mulala tomutumira muntu kabeere kirowi tomumutumira obadde wamumutumirako kirowi mbadde sinaba kumutuma kyova olaba nzize nkunoonya baasi kati ngenda kusaba tomumutumira nze nina kyenkyayagala okugatta osooka omuleke obinkwase ettaka lyo tewali kigenda lituukako oneesige nga bw'oli nti wayagadde ojje tusooke twogeremu ng'abantu era ngenda kusaba nti twogedde ng'abantu ngenda tutwala ensonga eno nga nkulu nina kyenjagala okusooka okuzuula nga nze badde nkusaba byesigalize omanye nti gw'obigambye agenda bikolako mu kugamba mu butuufu bwabyo nisha tomulaba era ne bw'aba kirowi toddamu tomumutumira bw'oba obadde wamumutumira simanyi oba obadde wamumutumira mbadde sinnaba kati tomumutumira mundekere nina kyenjagala okugatta nsooke ndabe ensonga eno bwagitambuza ate naawe kasita ekirungi ombuulidde tiettaka liryo era alisalimbirako ate era okulirambulako agendako bulungi nnyo n'alambulayo naye ate lyalambula siriri byonna siina kyemmanyi kaakati awo nno mu buufu obwo bwennyini kati kyoba onkolera kiri kimu in case nti owulidde nti alirinnyeeko nyamba buyambi onkubira ekkasimu ndabe ekyokukola kale ogenda kundekera ennambayo kale nyabo yennyini kunnoonyereza yennyini gyenina gyokubiddeko ng'ojja osobola okunkubirako kasimu n'ontegeezaako nti wuunazze kati awe njagala okakasiza eddala nti yono nishawo ali ku ttaka lyange lyagamba nti lirye nze balise kityo banankubya ne baŋŋamba nti waali immediate awukoliyo kale Joana kale sebo mukama kulembere neyanziza nnyo sebo nange neyanziza okuba nti ate bwozze otuukidde ku nze n'otatuukira ku kale sebo neyanziza nnyo obudde bo weewaawo kale sebo Musa ekindeese olunaku lwa leero wano wootera okwosa atogenda kujja ku mulimu omanya okunteeka mu kasimu n'oŋŋamba sigenda kujja naye kati tugenda mu nnaku 2 tulabikako ku mulimu oli bulungi pounds webale kujja kundabako kituufu naye kyoba omanya mu nsi muno abantu balina ebizibu abantu balina ebintu ebibatwalaganya abantu balina ebintu ebizibu ebyenjawulo mu bufunze amayumba gano ogalaba gabika ebintu bingi naye saakomunicate nze kituufu nga bw'ogambye naye ngenda kudda mu nnaku ntono nnyo weewaawo saakomunicate nze naku nga 2 singa sizze oba oli awo galiwo ebintwala ganyanga nga bw'omanyi era naye pounds nkubulire okusinziira ku bintu ebintomedde mu bulamu bw'ensi eno okusinziira ku bintu byendabye ebyenjawulo ebizibu kusoomoozebwa kola kutya kino kikutomedde kino mu butuufu kati ndi musajja mugumu era nyinza okubanga nyinza obutaddamu kufuna kizibu kyonna nga kisobola okunkaabya okusinziira ku bintomedde naye nga ngenda kudda nkomawo mu nnaku ntono nnyo ngenda kuba nkomyewo mpulira nga kati ndi oke oli bulungi nyinza okugamba oba ngambe ndi bulungi naye nga wendi pounds oli bulungi olina ebikutawaanya kiki nja kuba bulungi
kekyogeramu olinganga ntwalira mu kategori y'abantu tosobola kusharinga nange bikutawaanya kubanga oyita wa bbalibbali toli straight forward yogera beya straight forward ombuulire mbu kino kyekintawaanya kubanga Musa nze omu ku bantu abalumwa ng'olumwa mbuulira kye kikutawaanya obanga olina ekikutawaanya bambi neyanza okufaayo okwo n'okulumwa nange naye ndyoke kati ndyoke omanyi lwakuba kale ebiseera ebisinga obungi pounds waliwo ebintu ebimu nga bikutuukako mu bulamu naye nga tojja kgenda ng'obigamba buli muntu ng'ojja kubireka paka lwonooguma oba paka lwe binaayita then obulamu ne butambula naye nga wendi atukegamba ntwalira mu kategori y'abo abantu baabo ogamba musimanyi tojja kgamba ogenda kuguma togenda kuŋŋamba kwegamba nze nsobodde n'okwesitulaniza wano ewakaawo naye tolina kyogenda ku not really naye kale simanyi bwojja kitwala naye amazima gali nti njakuba oke njagenda nguma era wendi kati ndi mugumu naye ng'oludde okujja n'okundabako ewaka in fact ng'oludde okujja okundaba ewaka kale nja kuwaayo olukyala nja kugenyebwalako ewuwo ojja kujondaba nga ddi sijja kuwa lunaku naye nga nja kujja kati ndowooza nkulabyeko newe ŋŋenda omanyi musanze newe nkulako obulabi bwe nti omutima gwange gukkakkana kati ndowooza kati kenkulabyeko nzikakkanye kale tobole kujja kundabako kati kunteekerako out fuluma ekisenge kyange kino ekisenge kikyoba kyange saagala ombuuza ebyakisiru Debbie nkugambye fuluma ekisenge kyange kino ekisenge ani yakikulaga siyenze kati fuluma ekisenge kyange sirina gyendaga oyagala nkulagiko ki kyensobola okukola era osobola kukola kigwe wandeeta wano ku missioni yakwagala Musa kumweddiza ddala ate era kyendi missioni nagiyiye nakugambye missioni kapuuti kwate kubo onviire wagiyiye ku lulwo nze nakugambye bwe ntandika ku kintu mba nina okukigusa kati kino kyendiko ndi ku mulimu gwe wampa omulimu gwe nakuwa guweddewo nakugambye bulungi nnyo diiru gye nakuwa yayiise tambula onviire anti yayiise mugwe nze ekyatambulira ddala ate nnyo mala kugigusa tambula ofulume ekisenge kyange sirina gyendaga mpozi oba oyagala ngende yita Musa anfulume Musa ye yakuleeta wano ye yakuleeta wano Daisy you are my friend don't forget that you are my friend ate nze yakuleeta wano nange oli mukwano gwa kati fuluma ekisenge kyange mukwano nzigusa mulimu omulimu gwayise guweddewo oyagala kugamba ebirungi emeka fuluma ku saidi eyange gukyaliwo tonkwatirira wandeeta wano sikwagala bbaawo mukwagalidde yekka yalina olukusa olunzija wano kwe tokyalina olukusa yadde omutunuuli kati Debbie kankubuuze ku Musa nange ani mukwano gwo oli mukwano gwange sinnakwegaana Musa mwami wange kati nkugambye fuluma ekisenge kyange fuluma ekisenge kyange Debbie lekera okunninyisaako kino kyoyita engalo kumba onninyisaako ebigere wandeeta kukolerako mmanyira gwe kikika kiki oyagala kulwana gwe njakukuba owulire omulundi ogwokubiri malirizanga byotandise Musa wange simuta okitegede kuyingire mwaka akabona k'omutwe ndina okumaliriza kyewanteekamu kati nkitandise era nkimaliriza kanjasa Debbie onkubye gwe omanyi kyotandise
omanyi kyotandise gwe era owonye n'ofuluma kuba ngenda kwekubira gwe owonye n'obeera nga tosigadde wano ku buliri gwe tomanyi kyeweetankuulidde naye kalindako. Rutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own